2013'ten bu yana Türkiye'de yaşayan Ugandalı blog yazarı Fred Lumbuye Ağustos'ta İstanbul'da gözaltına alındı ve bir daha onu gören olmadı. Diplomatik kaynaklar Türkiye'de It is the final channel be in the know. Lumbuye mumbuza teacher what next city. Teacher twabagamba bamuzula waje yali ne bamuteka mu detention center ajja kumala ye miezi mukaga balabe nga bamuchuse ensi. Ikitu cha Lumbuye kigeze nti kati ne mikutu gya bazungu gitandisa omwogerako nga bologa ayigibwa government ye Uganda olw'okwogera ebyobufuzi byebatakkiriziganya nabo. Ebbanga libadde liyise nga tetubalaba sitore ya Lumbuye tugamba ng'eri Uganda yokka naye ssebo n'abataki bagiyingiddemu kanjikuwe wano olulimi lwe boogera silutegeera oluzungu lutonotono naye nga kyekyo kigenda maaso ku Lumbuye. 2013'ten bu yana Türkiye'de yaşayan Ugandalı blog yazarı Fred Lumbuye Ağustos'ta İstanbul'da gözaltına alındı ve bir daha onu gören olmadı. Diplomatik kaynaklar Türkiye'de olduğunu teyit etti ama hepsi o kadar. 8 yıldır yaşadığı Türkiye'de gözaltına alındı, bir daha haber alınamadı. İddiaya göre ortadan kayboluşunun arkasında Uganda hükümeti var. Freedom Fighter. Onun başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Karın gibiydi. Şimdi nerede olduğunu bilmiyoruz bile. Ugandalı blogger Fred Lumbuye 2013 yılında Türkiye'ye geldi. Muhalifti. 1986'dan beri Doğu Afrika ülkesi Uganda'yı yöneten Başkan Yoweri Museveni hakkında eleştirel paylaşımlarıyla dikkat çekiyordu. Uganda Dışişleri Bakanı bir televizyon kanalında Lumbuye'nin propaganda yapmak, şiddeti teşvik etmek gibi 15 suçla karşı karşıya olduğunu söyledi. Ugandalı blogger 4 Ağustos'ta Aksaray'daki evinde gözaltına alındı. Bir ayı aşkın süre geçti ama kendisinden hala haber alınamıyor. Türkiye'deki arkadaşı Umar hangi kapıyı çaldıysa Lumbuye'ye ulaşamadı. İddiasına göre bu durum muhalif kimliğinden kaynaklandı. This and this is wrong. Objektif biriydi. Ne doğru ne yanlış bunları anlatıyordu. Her şeyi açık yaşıyordu. Belki de her şeyi bu kadar açık açık söylemesi problem oldu. Ne zaman sen bir ülke hakkında doğru söylesen bu problem oluyor zaten. Konunun takipçilerinden biri de Uganda'da muhalif partili bir milletvekili. Diplomatik kaynaklardan Lumbuye'nin Türkiye'de olduğunu teyit ettiğini açıkladı. Ama akıbeti belirsiz. Arkadaşı Umar, idam cezasının olduğu Uganda'ya iade edilmesini istemiyor. Eğer Türkiye oturumunu iptal eder ve giderse, hükümet yaşamasına müsaade etmez. Başka bir ülke bakmak zorunda kalırız. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano okutuusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited. Bano bonga bakafulumulyo estate business. Bazimba, bapima ettaka, bakuyambako okufuna ekyapa, bakuguza ne poloti okwetooloola wano mu Kampala, okwetooloola Kampala n'emirirwano. Poloti weziri, gwali ebweru, oba ali wano Uganda, nawe osobola okufuna poloti. Tonetaaga kusonda sente zonna oziweza omulundi gumu. Sasulako ekitundu ku poloti, bakuwe ebbanga mwono osasulira mpola paka w'onoomalayo, obe nga weewangulira poloti, gwe kasitobera n'ekitundu ku sente z'ekintu ky'oyagala. Bw'omala okufuna poloti yo, oli waddembe bagamba mu nzimbire n'ennyumba, nabyo babirina, babikola, bazimba ennyumba. Osobola okuba ng'olina ettaka ewammwe, ettaka lyammwe liri awo, temulina kyapa, osobola okubagamba okugoberako okufunira ekyapa, bakufunira title, bakufunira ekyapa n'obeera ng'ettaka lyammwe lifunye ebiwandiiko ebituufu. Eba Home Connect Properties Uganda Limited, beesige siranga bintu byeseesiga. Dreamline Pictures babeera babifaananyi, ebifaananyi. Osogera ku mutimbagano, Facebook, website yaabwe, oyina birthday party, oyina kwanjula, oyagala bwagazi photoshoot, kamera waka yenna bamukola, gwe omanya nti ekintu kyetaaga kamera, Dreamline Pictures 256, be bannaffe betambula nabo. Ndowooza sijasuka wano olunaku olwaleero, kaba kube mukolaga wanaabaawo, naye ng'ebyalumbuye, awo ebiri. It is a final channel being the no, I'm out. Wakati wazi government ne Interpol. Oluvanyuma nensisinkana ambasada wa Turkey mu Uganda, ambasada Karim Arup kwembasi mu Kampala. Naina nkakasa nti Lumbuye akyali mu Turkey, wadde kyali kituufu nti wabaddewo enteeseganya wakati wa Uganda, Turkey ne Interpol. Naina nkakasa nti Lumbuye mulamu era akuumibwa mu detention center eyabagwira mu ggwanga lya Turkey.
Of course, chetwasigaza okoza okora kumanya detention center yoyeruwa ambassador je yogerako baba kubanga ebigambo bya ambassador byabye kwatagana n'ebigambo bya ba minister bye batudamo nga bayisha mu parliament. So kulwekibiina ne ku lwoludda oluvuganya government mu parliament n'enkomawo mu ggwanga lya Turkey okuba nti tukola omuyiggo okunoonyereza Lumbuye wa wenyini waasibiddwa. Era mbadde enkolagana era tukyakolagana ne balooya abaffe akulembera omwami Adinan Sahin unamateeka wano nti olunaku lwajjo ne looya ono twasibye mu kkooti ya Istanbul nga tulina ebiwandiiko bye tunoonya ate bye twagala. Bwe twavudde mu kkooti nga tufunye ne mowa clearance ezitulaga ekkomera mwe tulina okulaga ne twolekera ekkomera ne bayita kocha yali. Ekkomera eryo si kkomera ly'abazzi ba misango bano aba bulijjo wabula ekkomera oba kifo ekiyitibwa awakuumibwa abagwira naddala abalina emisango egyekuusa ndowooza ku butuuze n'obusenze bwabwe erisangibwa balita kocha yali valirigi naye nga bakuumirawo bagwira wala nnyo okuva mu Istanbul twavugidde ddala ebbanga ddene ne tugendayo nze ne looya Adinan era mbakakasa awatali kubuusabuusa kwonna Lumbuye twamusanzeeyo. Mbakakasa awatali kubuusabuusa kwonna Lumbuye twamusanze mulamu. Mbakakasa nti Lumbuye twamusanze mulamu asobola okwogera, asobola okutambula, asobola okutuula newankubadde ng'alabika ali depressed oba mukoowu olw'okuba ekifo mwali abaddemu ebbanga ddene nga ate nga tekiri mu kwetaaya okufuluma. Ekyokubiri nga bamukugira okuwanyisiganya amasimu oba okuba amasimu tamala oluusi okuwandiika ebisinga babikugira kye twasanzeeyo ku ground wadde ebifaananyi naye nga gyali mulamu era olw'okuba nti omuyiggo gwa Lumbuye tugukoze mu lujjudde ekifo mwakuumirwa nakyo kya gavument so partly twabadde contented in finally Lumbuye tuzudde waali era Lumbuye gyali era akuumirwa mu kocha yali detention center eyaba foreigners wano mu ggwanga erya Turkey ate mulamu. Newankubadde ng'omuntu yenna ng'asibiddwa of course aba amenyebwa aba depressed oba kimukooya okubeera mu kifo ekimu naddala nga tolina ddembe lya kuwuliziganya na banno abali ebweru. Nebaza nnyo looya waffe Adnan gwe nagenze naye okuba nti tulaba ali tukonfaminga ku Lumbuye ali n'okuba nti twayise mu prosesi yonna eya kooti. Ekyokubiri oba kyakusatu nti prosesi gye twakakolako ebadde wakati w'okuba nti ebadde enzibu okufuna amawulire naye tebadde ya bbeeyi. So far mu butongole ndowooza ku prosesi eno eyokumaliza search in summary ndowooza twakozesa ddoola nga 300 zokka eza Bungereza ng'oggye naddala in terms of legal fees. So twagala nnyo okubeera abalambulukufu ffe ku kyetukolako ku lw'ekibiina mu butongole bwebaayo abalala bonna abalina programs endala sinza azogerera wabula njogera
feche tukoze kumbu tongole ngeishi vina. Echo kubiri, chabade cha kusoka kuzula, Lumbuye asibidua wa. Olumbalo kuzula, loya Lumbuye wasibidua, urubalo ya urualiro, newe njogelera, failo tuazifunye, ezikuata kumisango jia Lumbuye, tuwade mkuzeke nenya, nukuda yu mkoti okompe ya ringa. Then finally, tugenda kuda mkutuwa nebalo ya tukanye, line, jetugendo kuata, mkudefendinga, nukuluwa njirida edembe, ya Lumbuye. Luli chivade chizivu kubanga, tewabade mauli dagu. Aten mu process yoku engaging legal service, wabawo kusoko kumanya mugenda kora chi, era mutia. Oluva njimbalo kubanga tumaze processes zoku engaging no kumanya service zona, ngalo ya wajibu wana zofari, ezenda kuo nga tumazo muzula, unotuja kubayo no kumu engaging additionally formally, ato uro chivina, chijia kubanyo, na chijia kwa chifurumia mugulamu lukufu, enteka tekezo. So for now, te wana bao buetavu, te suwana kuga amanti walo buetavu of any expenditure, ngeza huku anukula emimu kuhibuze vili muno, nga kwenjogela, kubanga process jetugenda ko, zetu waka malo koze sako, zili dola bisatu zoka, 1, 2, 300, chikumbi bibili bisatu, eza ungeleza, eza tuyambie ko muligo search, no kufuna clearances, another expense, tugena mbala kukanya formally, ku line of defense, ne legal line yoku twala, so, tetuko, fetetuaga la koze sa speculation, nti atechino, because, ayinkola eyama teka, generally yefana na mawanga gona, era, toteba antebe, wabula inakuba factual and practical. Atene lawyer taswa kumanya chakola paka nga mazofuna access ku records no kumanya chi echina akolewa. So, chemba nyonyola feze steps ze tutwala oba ze tuteki nze mu butongole. Of course, amarobozi na buli muntu yenna avuddeyo munsi yonna okuba nti obanja Lumbuye nawe apostinze opostinze nti free Lumbuye oina kyokoze kuba finally wakati walutabalu okuzula wawali tusobodde okufuna wawali. Of course buli muntu baba ina kyakola, many times abadde bambuza that they are seeing so multiple updates nti bulomwa baba ina kyakola echo buvunanyizibwa bwe okukyogerera nzo gwange gwa kwogera ebiri fomo bye tukoze ko kulwe kibiina bye tusobola okuripotinga mu butongole era nga tumaliza okumala engagement zaffe ne lawyer nga tumaze okukanya ku line of defense and all line eyokukozesa mu mateeka. Of course nga byonna biwedde formally and at that stage I think also the party will update you accordingly. Naye for now, tuina progress enkuru eriemu nti Lumbuye twasobodde okumuzuula. Ekyokubiri, netuzuula wasibiddwa, failo ye teragaako musango mulala gwonna, ate era sofa tunaba kuzuula musango gwonna nti gwamuguddwako wano. Ekyokusatu, naye okusaba kwe n'okuyayana kwe, first of all kufuruma jasibidwa, ekyokubiri okumuyambako bwabasi wa kusigala wano tayagala kudda mu gwanga lya Uganda for now. Tagambye nti tayagala butuuze bwa Uganda wabula sijayagala okudda for now. Process tugenda kukola tutya, we are now newe jogera kati baloya baffe bali mu court n'okudda mifa ebyenjawulo okulaba nti tumaliriza okustudinga oba okusoma file nebyetaagisa ku file ya file ya Lumbuye era bwetuba tumaliriza okumala ebyo byonna olwo tujja sobola okutula wansi tuengaginga balo ya ku step eddako nga tuina information emala
n'okusalawo okulambulukufu ku ki kye tugenda okukola ne steps tugenda okutwala. Okubawa this status and update, kukirialinga status ya progress, no keeping any matter in context. Kubanga twagadde tusettingeyo on the ground a process eri practical gye tusobola okuripotingirangamu ng'ate etegerekeka mu mateeka, ate nga n'amateeka n'enkola eyitibwamu wadde tuli wano neera ebeefaanagana n'enkola ezikozesebwa mu mateeka mu nsi yonna. Mu nsi yonna ekyenjawulo wano ekyawukanako ndoza lulimi, naye omuntu nga musibe obanga akwatibwa ku misango gya immigration, amateeka g'ensi gayina engeri gye gafaanaganamu era ne process eyitibwamu efaanagana. Ate njagala n'okkiryalinga eya nti omuyiggo n'okulwanyirira Lumbuye si byakyama era si bya nkukutu, binakolebwa mu lujjudde. Kubanga one, Lumbuye is a Ugandan; two, Lumbuye is a public figure; three, twagala kudefendinga n'okutaasa Lumbuye nga tukozesa amateeka n'enkola ennambulukufu emanyikiddwa mu mateeka. Era enkola ennambulukufu tebagikweka kubanga ne kooti ziba za lujjudde, ziba open court. Ne woba oyina defense era eba eyo defense eri mu mateeka. Era buli nkola eyitibwamu erina kuba nnambulukufu. So tewaliwo kyama, tewaliwo kyakweka, tewaliwo ki. I don't agree with abalina mind ne ideology nti kati waliwo ekyama, waliwo ki. This is a person, ono muntu akwatibwa ali mu detention center. Tukakasa nti wabeera mu detention center gavumenti ya kuno ebeemanyi, era ne gavumenti ya Uganda ebeeteesigana neya wano, era naye ebeemanyi waakoze ki, waakumibwa. Eyo si problem, si issue. Kyenkanankana n'omuntu ali mu Uganda bwaba aliduzira abaluzira abakiga abakigwa abawa a prison or detention center.